Victorious Academy lisangibwa mu tundu bolosezza ebitono eby'enjawulo eri bazadde baabwe. Bitono abaana bano ebibolesezza era nga bye bisa okwewuunyisa abazadde mu mbadde amazina ssaako n'okuyimba era nga bano balaze obukugu balina ne mukuba bandi. Okuvuganya kuno kubaddemu ennyumba ya Love Work ssaako ne Seluwa Elanga ebbuguma ery'amaanyi lyasinze kweyolekera mupiira gw'ebigere ssaako n'ogw'okubaka ogw'abawala. Omuddusi Nakinkubanji gwe bakazaako erya Golden Girl Dorcas Ssenzikulu abadde ennyo okuwa abaana bano obukodyo. Mumboze yakafubo gye tubaddemu ne Dorcas Ssenzikulu ategeezezza nti ebyemizannyo nga bino byakuyambako nnyo abaana abato. Onera obulagamba nti singa gavumenti ya kuno eyongera mu nsimbi zeeteeka mu by'emizannyo kino kyakuyamba okwongera ebyenfuna by'eggwanga. If the government puts more input for supporting the sports, you know, especially like these other countries like Kenya, Ethiopia, mostly they invest a lot in sports. So if really Uganda, like our government, puts more support to sports, they'll be able to develop the sports. Yee, omukulu w'essomero lino agamba nti basalawo okubangula abaana bano kibasobozesa ate okwebeezaawo mu bulamu obw'omumaaso. Ezaawo nga tewali amaze okutugamba nti kolamu oti gimuti ate tulowooza nti ebyemizannyo bino bijja tuyamba nnyo okumeka shuwa nti abaana ebitwale Katonda byabawa bivaayo. Oluvannyuma ab'ennyumba ya Love beetisse obuwanguzi era ng'ekitiridde kubadde okujaganya. Eggulire lino likusakiddwa Robert Onyango ku Remi Tekumi.